kokanga iseo gobanga yagala kusamba mpira jangu ku Mengo Primary School we wandise emitwalo 5 buli mwezi tubeerawo nga tukola training team yaffe bawo bulungi nnyo tukola mu tournament katulina mu tournament n'ekikopo era tusamba feke nyi tusamba so ekintu kinyumira ddala bulungi nnyo tubeera fit kibula nti tulaba wanoga akasajja myaka 25 naye oyinza ogaba myaka 15 so batyo tubeera mpola embeera ne bange etambulira ddala bulungi awo Mengo Primary School so mwena ba life team mbagala nnyo tusabire meya alabike nga aterera kimemo ojja kuba bulungi bamukonyeemu awo katono naye ng'ojja kuba ng'oterera bulungi nnyo ate embeera ejja kuba bulungi nnyo nawe Steven kubuzaako nnyo lutaaya mugamba mutya bagayi betugenda okutula ku lunaku olwa Sunday so namwe mwetegeke mbeere ready nnyo mbuuzaako ku mikono gyange abalungi ennyo abanyambazi obulungi ennyo aba Friends of God Garments thank you so much okumpa amasuuti agakabi n'okubanga ndabika bulungi bane mugendeyo ku Friends of God Garments wali ku Namaganda bajja kuba bakuwa ebyakabi ojje ng'ovimba buvimbi ng'omuntu akutembandega man the guy looks good you know the guy is so smart you know he talks about the guy you know like looks good yes yeah nga buli omu akutuyagamba you know the guy is looking so cool you know oshegera so nga buli omu kwegamba kwegombi ekintu kiba kya tabu nnyo mugende ku Namaganda complex minja kubanga buli kimu kyonna amasuuti n'ebiteete ebyo na buli kimu kyonna mukisangayo okay onako era mpozi ngenda sooka ne mwana mulenzi amanyiddwa nga Kanye West yajja mu Uganda omuyimbi Kanye West ono Boa Kardashian abasinga obungi senga mbamanyi channel gye bayita channel omwalo oyo yafuuka wa tabu nnyo Kardashian ne bama ne bakwatagana nye Kanye West rapper balina abaana embaga yaliwo so bafumbo era bagalana bagize wano Uganda okushootinga music video zaabwe era nga balimu babeera Chobe Safari Lodge Action Falls National Park mu Northern Uganda eyo gye bali batyo bagenze balambula ebifo ebyenjawulo balambuddeko ku masomero ag'enjawulo abaana ne babayimbira ndozolaba engeri gye bambaddemu abamawulire ne batuukako ne babamuko interviews ekisinga okwewunyisa bannayuganda batandise okuyomba batandise okukayana nga baagala bakole kolabo bayimbe mukono muyimbi ono Kanye West is a rapper an American rapper musajja mugagga nnyo muzibu nnyo wa tabu nnyo era y'omu ku ba rappers abali ranked okuba ne sente empititive mugagga ova ku bino mulowooza ati no abayimbi bano bagagga bana abasajja bagagga bali billions of dollars bwe bugagga bwe balimu so oyo Kanye West y'omu ku abo ababirwamu billions of dollars eziwera ddala era nga musajja wa tabu nnyo so Kanye West ono isinga okwewunyisa nti abayimbi bavudde ne babasaba kolabo Bebe Cool y'omu ku bayimbi abavudde n'agamba ayagala kuyimbako ne Kanye West era yamwandikidde ku social media n'asaba official nti munnange nsaba nyimbeko naawe nsaba onyambe nange nfuukeko international mbeeroko wakabi nsaba Kanye West anamuddamu yakibenda naye namulabye avaayo wakibenda yabudde n'alayika ati akola ki amusaba nyamba nyimbeko naawe era omwami osebo okumanya wamaanyi yatonde president nengateezi obozola as president zakuteazinominira mugamba zino za gym era yatyaddeko mu State House ku lunaku olwa Monday ebifaananyi byali bya Monday yasooka okulabika nga akyalayo ne mukyalayo ne babuuza ku president ne bagamba ne bateeseganya okuba nti nno ajja kugula essomero linayambako okutumbula ebyobulamuzi wano Uganda jukira mu mikolo egimu president yaliko yavaayo n'agamba nti bannaye ebyobulamuzi tebiri promoted well naye nze mujja kumpamu just myezi ng'esatu mujja kulanga ebyobulamuzi mbipromotinze era yabalazeeko bw'atyo oluvannyuma lw'abayimbi okuvaayo ne bawogera batyo ate waliwo omukyala omuwala amanyiddwa nga Leila Kayondo ono simanyi bamumanyi yayagalako omukyala oyo gwe mulaba Leila Kayondo oyo omuwala oyo yayagalako SK Mbuga ne bamala ne baawukana era nga kati abadde ali awo abasajja bangi abalala babadde bamuteekateekako naye naku abadde ali awo ng'oba oli awo oyinza okugamba talina musajja yabudde n'ayomba nnyo n'agamba bannayo ogusajja gusiru nnyo ogwo instead of telling him look here honey this time I have to go to Africa alone I need to concentrate on my album nigga just brought even North literally translated this man is so stupid instead of telling Kim that he's going to Africa alone to concentrate on his album he just came along with Kim and North I can't believe Leila Kayondo what he posted n'agamba kisajja kandi mukusajja musiru ono yandibadde ajja ku Africa n'amanya nti neno mu Africa wali abaana ab'ettabu abaana abakabi abaana ababala nali akubibala so ndoza Leila Kayondo was really willing to offer herself for this Kanye West rapper ina kuzino yeyita ye bamuyita ye akyusa erinnya kati yeyita ye my name is ye nanga zajja no simwangu okay ngatuddeyo Pia Pounds abasinga obunyimanyi Pia Pounds mujjukira yakola amawulire wano Eddie Kenzo nga amusayininze
mwalo yo pia Pounds era nakola video nunje nnyo natandika okulabika nga ayagala okukabya Rema amaziga mukazi wa Rema ne yeralikirira amone gawanikanga Eddie Kenzo bwabwatula akaana ako era mbu yayinza okuvaako n'okwawukana kwabwe amawulire agabayo galaga nti pia Pounds yandibanga yamaze okulabika nti ayawukana ne gundi ya Kenzo Eddie Kenzo's group era nga Big Talent music label manyi Big Talent is now a music label so mwalo nayinza okubandoza yadigenza okulanga ekintu kye kati kimukolera era kati Kosimi yalinga manager we okulanga oluvannyuma lw'okulabika nti no Big Talent ngayinza okuba yagivuddemu so sign otwogera waliwo ka statement ke batadde ku Facebook ne bagamba nti we guess Eddie Kenzo's baby mama Rema Namakula is happy that one thorn has been removed out of her life. One thorn. Was it a thorn really? So kyekibuzo ffenna kitulina okuba nga tubuuza naye ng'omuwala we twogera kati okusinza ku lugambo mbu aleka nti ayimbayika Rema Namakula still nga nkyamuliko Rema Namakula ono yabudde n'agamba nti yetagenda kukkiriza baana be kukola ki omuwala we Amaalo kujoyininga kuyimba era yabudde n'agamba nti bannaye nze nakugenda bidde mu kuyimba nze agimanyi I don't want my only daughter Amaalo to join the music industry. I want her to pursue other professions. Remember what you're concluding is. N'agamba naye Amaalo Musuuza is currently in her early school years. Omwana oyo mulaba Amaalo akuze era kati ndowooza ali mu nursery era agenda maaso okulaga naye agambye nti omwana we ye tayagala kulabika nti ki nti ate naye ayingira ebyokuyimba kubanga ebyokuyimba byayise mbingi byatandika kati kulabika nti no bituuka ku ki bituuka ku mwana we Lady Jasmine omukyalo ono ayimbya dda bulungi era nga akayimba You and Me kamufudde wa tabbu nnyo yayimbako ne n'akalala kaye ketabbu ennyo ke yayimba ne Jostede nawo kamufula wa tabbu nnyo so Lady Jasmine ono yabudde mu interview zimu ze yadde akola n'abayo n'agamba nange nze ekyawukanye ne Bushington tusakyogera omanye ennaku zino amumanaginga kati gwatambula naye yaliko driver wa Eddie Kenzo oba bouncer wa Eddie Kenzo kati yatambula naye omwalo ono era nga Dennis Muganzi yatambula ne Jasmine ennaku zino so Bushington yoyo yasooka okubeera manager wa Jasmine n'amanaginga n'amuteeka mu sente n'akola buli kimu kyonna omwana n'amala n'addukayo n'agamba sijja kusobola bintu bino birabika birimu so omwana bwatyo n'akola ki n'addukayo oluvannyuma ebigambo ebyo byenkugambye ebitategeerekeka era agambye nze sijja kwogera ku ki ku Bushington ne beri mumbuuza ddi ne beri mumbuuza yakola omulimu gwe n'antuusa w'atuusa so sooka kulabika nga mbayo ate nenkola ki ne muyisa bwe ntyo then nga tuvudde owa Lady Jasmine tugendagendako ewa Chosen Blood yaliko mu TNS naye nga amawulire agaliwo gatulaga nti Chosen Blood yabaddeko mu bbaala emu bambi bwatyo bwafaanana nga olubadde yenna yabaddeko mu bbaala emu omwabadde ne Jeff Chiwa ku Sunday era kigambwa nti no bbaala bagiyita Sky Lounge yabadde agenze kunywamuko kati munaasaba DJ ne batandika okuba ennyimba ze kumbe Jeff waali bigambwa mbu Jeff alika yamusirikire bakanyama oba abantu abamu ne bamuwutula ne bamuyisa bubi era n'azimbazimba face yatadde omusawo ku poliisi era alinze kugenda mu kooti batandika okuweza ne Jeff yava mu TNS ng'agamba nze ngenze ono sirabawo obulamu kangende nnoonyawo walala so kati bwe yamusaze mu bbaala Jeff emumi yakoze eki yanyokedde awo nga bakyalina Shiba ne Kabako jukira omuvuko oyo y'omu ku mpagi lwagezi badde ez'amaanyi ennyo mu Team No Sleep Apas tagenda kulabika nga asirika omuvubuka ono Apas yavuddeyo n'agamba bannange how did it come to this Bebe Cool kati mbu oyagala kuyimba ne Kanye West oyimbye biki Dumpa Wine want it even locally people don't want it so please don't disturb us for everyone that is going to church please pray for Bebe Cool he's not feeling well however small Apas posted on his Twitter platform but it really meant a lot. So what you should be know that Bebe Cool and Apas have been involved in the social media wars for a long time. But one the dialogue money bang Eranga Bebe Cool even named his goat Apas. What you mbuzie ajita Apas. So oltaula Bebe Cool ne Apas terujja kulabika nga luggwa. Bali bevuma buli saa buli akabeerawo n'avuma muno n'azaala wamu n'avuma munne. So bwe buteberi. Ekibazo kitambudde